Waliwo kati ate agitambuza oba. Twogera ku proper protection. Ne twogera ku debt management. Ne twogera ku emergency fund. Then ne twogera ku estate, sorry, ne twogera ku investment. Nga mu kayumba oba mu mabaati tuyinamu retirement planning, tuyinamu college planning, tuyinamu estate planning. Ebintu bino byonna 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 buli lw'oba nga tobirina kigenda kukostinga. Ku bino bye njogera wano, bw'olaba nga waliwo ekintu ky'otalina, kitegeeza nti kigenda kukostinga ssente nnyingi. Era wandibadde onoonya engeri yonna gy'osobola okubaako ne gy'osobola okubeerako ne n'akayumba kano konna konna ng'okazimbye bulungi. Waliwo kagundi akantawaanyizza wano naye I think bagamba ekitayogera tekirema ayogera. Ne maama kino ekitayogera kinfuukidde ebbereegi. Anyway, let me just do this. So, ebbanga lino lyonna twogera ku proper protection era mwe twayogeredde ku kye tuyita term life. Term life twagambye nti ye insurance esinga okubeera popular. Lwaki eri popular? Kubanga eri cheap. Lwaki eri cheap? Kubanga ekukaveringa for a short while. Nti olina okumakinga sure ofa mu period gy'osabye. Myaka 10, myaka 2, myaka 3. Nti bw'otofa, then kakati ataawo nabo tobanenya. Bayinza obutabaako nnyo na kye bakolera. Okuggyako ng'osazeewo n'ogirenewinga. Naye ate bw'ogirenewinga, ate era kitegeeza nti kitegeeza nti egenda kweyongeza buli mwaka oba kye tuyita annual renewable term. Then ne twogerako ku kika kye tuyita ekya whole life. Ne tugamba nti ekika ekyo kikuprotectinga paka lw'olifa your whole life. Y'ensonga lwaki bakiyita whole life. Wabula enjawulo nti kirina fixed premiums, ssente z'osasula tezikyuka. Kirina fixed death benefit, ti ssente z'osabye tezikyuka. Then ebiseera ebisinga n'oba ng'olina okusasula up to age 100. Osobola okusasula leesa naye ekibeera very expensive, so ebiseera ebisinga abantu abalina polisi eyo basalawo kugisasula up to age 100. Era netwogera ne tugamba nti insurance eyo ebiseera ebisinga ffe tugiwa nnyo omuntu naddala ng'anoonyayo insurance enamucovering just kuziika. Kubanga bwe kituuka ku insurance eya funeral. Eya funeral waliyo just bika bibiri. So kisobola okuba term, decreasing term.
bwebera decreasing term kitegeeza nti omuntu bamuwadde policy naye olw'okuba nti nno ssente z'osasula ze zimu. The cost of insurance, ojjukira bwe nali njogera cost of insurance, najogerako nga eyambuka buli mwaka. So lwaki zino decreasing term mu kuziika okusinga zibeera za zibeera nnyo eza community. Zibeera nnyo eza community. Nti community yaffe yeegindi oba chaachi oba oba factory oba ziina eyo. So olw'okuba nti nno cost of insurance ebeera bweti, ate gwe ssente z'osasula ne zibeera bweziti, kati batuuka ekiseera nga ssente zino tezikyasobola ku coveringa cost of insurance, kati ova olaba nti insurance yo nayo ejjekka. Oza ntegeerekeka, insurance yo ejjekka. Kati buli lwejjekka nga kitegeeza nti singa ofuna obuzibu ng'obufunidde wano, bagenda kuwa emitwalo ebiri gye wasaba, gye mwateesa mu ntandikwa. Obuzibu obwo singa obufunira mu pointi eno, bagenda kuwaayo 1,000. Obuzibu obwo singa obufunira ku pointi eno, bagenda kuwaayo 5. Singa obufunira ku pointi eno, teri. Tebagenda kusasula. Kati insurance za community zaffe ezisinga ziri bwe zityo. Nungi kubanga zibeera very cheap. Wabula just oteekeddwa kutegeera kiki ky'otwala. Ky'osasulira kikuwaaki. Okusinziira ku nze ekyo kiri very important. Okay? Kye nsasulira buli lwe nsasula ssente zange nfunamu ki. Ekyo kiri very important. Era y'ensonga lwaki tuli wano eno okubinnyonnyola. So mu community buli lw'owulira community tuyinfe nga abasiraamu tulinayo policy, insurance policy etuwa nti omuntu bw'afa tumuziike. Kitegeeza nti eyo policy egenda kukola ki? Egenda kubeera mu ttuluba eryo, egenda kubeegwa mu ttuluba eryo. Okay? Then bw'ebeera nga policy egwa nga teegwa mu ttuluba lino nga yakuziika eba egenda kubeera whole life. In other words, ebiseera ebisinga oba ogenda kusasula paka w'okola ki? Paka w'olifa oba paka ku myaka 10. So you choose. Gy'osasula paka w'otuuka ku myaka 10 kitegeeza ogenda sigala ng'ogisasula naye egenda sigala ng'ekuprotectinga. Tegenda kuvaako. Kugamba nti insurance yo yaweddewo, nedda. Kubanga naawe osigadde okola ki? Naawe osigadde osasula. So ebyo biri very very important okuyiga, okutegeera, because y'ensonga lwaki tukola. Wandyagadde okutegeera ssente yange, buli ssente gye nsasula. Especially wano bwe tubeera twogera ku finances, tutunuulira buli ssente kubanga tulowooza nti buli ssente eri valued. Buli ssente eri valued. So oteekeddwa okumanya ssente zange zinkolera mmeka gye nzitumye. Bwe zibeera tezikola ssente, then you might want to review that. Then ne twogera ku universal life. Era twayogera nnyo ku kika kye tuyita index universal life. Netugamba ekika kino okusinga tukyogerako nnyo nga kye twogerako twogera ku investment ezigoberera index. Era ne ngamba nti yadde nkyogerako kati eyo paati nja gyogerako nnyo nga ntuuse ku investment, kubanga jjukira bwe mbadde nkuzimbira ennyumba eno nkugambye tutandika ne proper protection, ne tudda ku debt management, ne tudda ku emergency fund, ne tulyoka tugenda ku investment. So bwe nnaaba ntuuse ku investment, then nja kwogerako nnyo ku part eya index, ekuwa index mu account eno. Naye kakati okusinga njogera ku part eya protection. Era abaaliwo ku luli nabagamba nti insurance eno eyina
mu protection yayo jetuwa etuwa nti singa olwala with a terminal illness, okay, insurance egenda kusasula terminal illness. Kitegeeza ki? Omusawo agambye nti aa ono takyasobola kuwangala for the next 12 months, then kitegeeza nti insurance ekuwe up to 100% ya sente ziwasaba. Singa olwala with a critical illness, kitegeeza nti obulwadde bw'olwadde omusawo agambye nti ono singa tafuna bujjanjabi agenda kufa, bagenda kuwa up to 90% ya sente ziwasaba. Singa tofuna nkiso mu critical illness mwe muli obulwadde nga cancer, nga stroke ng'ekubye n'ebiringa ebyo, then ne twogera ku bulwadde bwe bayita chronic illness. Now twayogerako era ne tugamba nti chronically, walo kye bayita chronic rider. Chronic rider kitegeeza bakuweeyo ku ssente singa oba olwadde chronically. Tokyasobola kuperforminga 2 out of 6 activities of daily living, ennaku 9 ne ziyitawo. Okay? Bwetuuka mu mbeera eyo nga tokyasobola kweriisa, tokyasobola kwenaaza, tokyasobola kweyambaza, ennaku 9 ne zigwa, then kitegeeza nti insurance egenda kuyingirawo. Naye bw'oba ng'olina chronic illness, insurance egenda kuwaayo ku ssente. Bw'oba ng'olina kye bayita long term care, then olwo insurance kigikakatako okubeera nti nno ekuwa at least ekuwa 2% ya sente ze wasaba buli mwezi. Bw'oba nga tolina long term care though, tebakuwa 2%. So bw'oba olina polisi eyo, oteekeddwa okwetegereza nti eriko long term care. Kye bayita long term care kitegeeza nti insurance egenda kusasula buli mwezi, egenda kuwaayo 2% ya sente ze wasaba. Okay? Naye bw'eba nga togiyina eyo, then kitegeeza nti oyina element gyomisinga. However, bw'oba olina chronic illness, still basigala bakuwaayo ku ssente, just that teziba 2%. But I personally would want to be okutegeera sente mmeka zenfuna. That's why I am insisting on having long-term care. Kakati bino ebisatu, terminal illness, critical illness, ne chronic, ngojeko long-term care, baatuuka ekiseera ate ne babiteeka ne mu policies ziri ezasooka. Zino zitumensioninze wano zi term life. So kati waliyo term life enjereere, ne wabeerayo ne term with living benefits. Kitegeeza nti ne bw'oba olina term era olina okusooka okwebuuza, ensonga lwaki tukuyita ne tugamba jangu tugisome, oteekeddwa okwebuuza nti term gye nnina empa living benefits? Kubanga oyinza okuba ng'olina term olw'okuba nti center awo wezikusobozesezza for now, naye oyiteekeddwa okumakinga sure eyina kye bayita living benefits, bwe ndwala empa ssente. Kubanga si buli term life nti ekikola, ne whole life si buli whole life nti ekikola. So olina okumakinga sure nti insurance yo gy'olina eyina kye bayita living benefits. Kati bwe tutuuka ku index universal life in particular, kakati ate yo olina okumakinga sure eyina long term care. Now bwe mbadde njogera ng'ambye, bw'oba ojjukira, ng'ambye nti mu insurance buli lw'osasula ssente, ng'ambye ebya investment njya bigendako edda, naye buli lw'osasula ssente zo ze bayita premium, osasulira cost of insurance, e cost ey'okuinsuringa okuwa ssente ezo z'osabye. Okay? Kye bayita cost of insurance.
In other words, bakuchajinga okufuna insurance. Obo ina term life, obo ina whole life, obo ina universal life. Bagenda kuchajinga. Era che bakuchajinga, chigenda cheyongera, sente zo zigenda zeyongera buli mwaka. Paka lwolifa. Sente ze bakuchajinga mu insurance, zigenda zeyongera. Paka lwolifa. Lwaki bino byonna mbinyonnyola? Njagala kujjawo gundi egamba nti nze polisi yange saagitegeera. Ne bw'oba nga tewagigula ku ffe, ne bw'oba ng'omanyi omuntu nga teyagigya ku ffe, at least muyite abitegeere. Ategeere kiki ky'alina. Bw'otegeera ky'olina, then osobola okikozesa maximumly. Naye bw'oba tomanyi ki ky'olina, ogenda kubeera awo ng'olina ng'insurance ekuwa ebintu bingi naye olw'okuba tobimanyi. Nga kitegeeza nti togenda gifunamu. Now, cost of insurance eno esinziira ku ki? Esinziira ku age gy'ofuniddeko insurance wano ne age gy'onoofiirako oba normally batwala nnyo age 100. Kati bw'eba term life kitegeeza nti nno age bw'oba tugeze ofunidde ku age 30 up to 40, then bagenda funa average, ky'ova olaba eri expensive because the average here is very small. Bw'eba whole life bagenda kusinziira ku age 100, bw'eba ng'emalayo paka universal bagenda sinziira ku age 121. Now kitegeeza nti sente ze bakuchajinga okuwa 300,000 oba okuwa 500,000 oba okuwa miliyoni ze wasaba. Okay? Ze wasaba. Buli mwezi buli lw'osasula bagenda kujjako, kati njogera ku cash value, bagenda kujjako esente ezijja mu cost of insurance. Because eyo ngambi yo inagisasula paka wolifa. Balance asigaddewo n'alyoka ajja eno mu kye bayita cash value. Kati eno cash value gye bainvestinga nekkolera amagoba. So buli lw'osasula ne bagamba nti gwe ogenda sasula dola 5, kitegeeza waliwo ezigenze mu cost of insurance endala ne zigenda mu cash value. Kati ezigenze mu cash value ne zigenda zikola ki? Amagoba. Kati ezo ezigenze mu cash value era ze bajja okujjako okusasulira cost of insurance, wano weenaabeera higher than sente zino z'obadde osasula. N'olw'ensonga eyo kitegeeza ki? Kitegeeza nti buli mwezi olinayo sente z'osasula mu charges. Kati olwaleero ezo sente ze njagala okunnyonnyola. Esente ezo ebiseera ebizinga bazikuteera mu katabo. Naye ku ffe ku ffenna abalina insurance ebitundu nga 80 ku buli 100 tetusoma ki katabo ako kamalayo. Era olw'okuba nkimanyi kye kindeese okusobola okunnyonnyola ebintu ebyo by'otasoma. Lwaki? Because njagala obitegeere osobole okukozesa akawunti zino obulungi. Bw'otabitegeera ogenda ku underutilizinga polisi yo. Okay? So n'olw'ensonga eyo njagala njogedde ku cost of insurance naye njagala kulaga wano ndabe wano katono ebinanka byange biriwa college training then. Okay. Eno gundi gye nkulaga saagadde kulaga
insurance company yensonga lwaki njigulirinze out wanga sikkirizibwa giraga wabula ate bizino numbers just nsobola okuba nga nazijja ewantu wonna naye gwe ky'obamanya nti za insurance company emu kuze tuyina naye ekyenjagala okunnyonnyola njagala kunnyonnyola tebayita cost of insurance okay tebayita cost of insurance kyenjagala okunnyonnyola first of all njagala nga sinatuuka eyo njagala wano eno akawunti eno gundi gye nkulaga ya muntu alina emyaka asatu asatu andabe yes alina emyaka asatu mukyala yafunye emitwalo 25 emitwalo 25 mu term life ziba sente ntini era olw'ensonga ziri zennannyonnyodde naye kati eno index universal life 25 kitegeeza nti omuntu ono afuna asasula dola 1,500 buli mwezi okay naye dola ezo 1,500 buli lwazisasula nga bwe nkugambye nti waliwo ezivaako ezigenda mu ki mu insurance okusasulira cost of insurance endala nezigenda mu nezigenda eri mu investment kati njagala tusooke tusome wano emitwalo 25 njikunnyonnyodde kitegeeza ye death benefit kasitaafa famire bagiwe 25 ekyo kibayita death benefit oba face value face amount yekwatandikira death benefit ye toto sente z'alinayo waafiira naye face amount ye first account gy'osabye now njagala kunnyonnyola wano cost of insurance nosalenda saagala bya investment okay wano wenjagala njagala tutegere ekintu kino olwaleero njagala bwe tuva wano oddeyo naawe okisomese munno omugambe nti ebintu bino mbiyize kati bw'otunula wano nkugambye nti each monthly deductions costs of it consists of the monthly cost of insurance the monthly policy fee the per unit charge any charges for additional benefits provided by riders and any charges for substandard premium plus rating ntegeeza ki kitegeeza buli lw'osasula ssente za insurance bagenda kujjako kosti ezo ez'enjawulo buli mwezi kosti eza insurance yennyini okwezikuwa ziri ssente z'osabye then wabeerawo ne babe kati olw'okuba eno index account bajjako kyebayita IAMC kitegeeza index account monthly charge nti okuinvestingira ssente ziri mu index mu indexes oba zibeere nga zigoberera index kakati gwe bagenda kukyaginga for that kitegeeza eyo charge bagenda gijjako kasita osasula premium then waliwo kye bayita per unit charge buli unit ogisasulira ssente mmeka buli unit gy'ogula because bw'oba ogula insurance tugigulira mu unit per 1,000 kyetuyita cost of insurance kitegeeza nti olina ssente mmeka buli 1,000 okay now kitegeeza monthly deductions may vary by gender okay ssente ze bakujjako zisinziira oli mukyala oba oli mwami emyaka gy'emeka risk class yeriki oli mulwadde lwadde onywa ku mwenge nnyo oli smoker then ne amount of coverage ssente zebakujjako ze bakucyaginga mu insurance policy eyo zisinziira ku ebyo olina ssente mmeka z'osabye oli wa myaka emeka gw'azisaba oli mu risk class ki oli mukyala oli mwami
Therefore, any change to those inputs will require a revised illustration. Chitegeza we wakuwa policy. Ne wabao echimu kwebio chetuata andika na cho. Echichuuse. Ngovude mwami karufuse mchala. Echuchinzo obutafaa yonyo. Na ye wabao echichuuse. Nga underwriting class. Oba nga amount of coverage jo ya gara. Then bagenda kudayo ba running illustration endala. Monthly deductions will be deducted prorata from the account options. Then prorata across segments within each account. So they assess each monthly policy date up to the insured's age 121. Policy yo bajitunulira paka weli machuwaringa. Eno policy ya index universal life eku protectinga paka miaka 12 mugumu. In other words, paka lorifa. Chetuita cost of insurance. The amount the company charges for providing life insurance coverage under the base policy. Nchu obogama tinjagala mitwala 25. Company eku charginga sente meka. Okuwa sente ezo. HHTA cost of insurance. The cost of insurance rates may be changed by the company. Any change in the cost of insurance rates will be on a uniform basis for insureds of the same face amount. Waba wechichuka mkosteyo. Edaba bategeza. Edaba chibela techuse woka. Waba chiba chichuse across. Okay? Policy fee. An expense charge that will be deducted from the policy value each month, an expense charge. Nti, uluwalero, expense charge yeyo, eriku dola kumi. Tesu wila kusuka dola kuminabili. That's a policy fee. Wagenaji kuchajinga buli mwezi. Per unit charge, that is equal to the face amount divided by 1,000. Buli lwogula insurance, nkugambye ogula per 1,000. Ogula, in other words, unit yemu yenkana dola lukumi. Kitegeza ogula uniti kumi we mutwalo. Ogula uniti chikumi ye mitwalo kumi. Ogula uniti lukumi ze ye milioni. Kati bwebabera ba costinga insurance, batunulireyo per unit charge. Watu nuliranti, buli unit tujitunda sente meka. Chovola wa, nti oli asobolo kujana kugamba, nti nze, gwe olawa, nze nkuwa insurance ya dola muenda. Karangako ndoza wali okalabieko. Oli na ganti, nze nkuwa insurance ya dola muenda. Kati insurance ya dola muenda chitegeza achi. Chitegeza anti ye akubaze. Naga anti buli unit njitunda dola muenda. Kati guayagala yu unit yemu. No problem. Zempo muenda. Chitegeza nti wofa ngolese dola muenda tugenda kuwa yu dola lukumi. Kwa ajuki la pa unit ze dola lukumi. Okay. Chitegeza kati omuntu wakugamba bwatyo chiba chitegeza nti bwaleta ngogenda okugula unity 5 kudola muenda. Okay? Chitegeza oziguze dola ana mu 5 per month. Yade ye ya kugambia nti unit buli unit. Yeta kugamba buli unit. Ya kugamba kugambia nti dola muenda. Kati chite geza gwe. Ogena sasua dola na mutano. Vobo ya gara dola. Unit 5. Unit 5. Jukira buli unit. Ze dola lukumi. Chite geza unit 5. Oguze nkumi. 5. Uba inzo kuganta anze uniti zange kumi ze za dola muenda. Chitegeza buli uniti, ojiguze, chisinzira kungeri jala vye ye. Ngeri jaya gala, okuchiko stingam.
So kitegeeza kati nkomyewo wano. Kitegeeza the per unit charge baddira ssente z'osabye ne badividingamu by 1,000 then multiplied by the applicable per unit charge per 1,000. Okay, ngenda nja kukikulaga ekyo. Then netubeerawo ne minimum monthly no lapse premium is because eno policy eno kati gye njogerako wano index universal life. Mu index universal life buli lwe bagamba nti ogenda sasula ssente bwe ziti normally wabeerawo ssente z'osobola okusasula eziri less ekyo kye bayita monthly minimum no lapse. Etera kutwala myaka abiri. Kitegeeza singa osalawo nti nno ngenda sasula minimum yokka egenda kutwala paka emyaka abiri bwe giggwaako polisi ejja kuvaamu. Ensonga lwaki toteekeddwa kusasula minimum? Wabula lwaki bateekawo minimum eno? Minimum bagiteekawo for flexibility. Nti bakugambye kusasula ddoola kati ng'ono omuntu gwe nkulaga. Ono omuntu gwe nkulaga baamugamba kusasula ddoola mmeka? Baamugamba kusasula ddoola ziriwo ye. $1,502 buli mwezi. Naye lwe zigaanye $1,502 ezo baamugamba tofaayo gwe kubayo bukubi simu osasule minimum. Kati minimum in this case alina sasula dola just 79. Kitegeeza nti buli lwasasula 79 okusinga ssente ze ezigenda mu investment kaba katini naye kino kimuwa flexibility nti Huda agenda Uganda ku luno ayinza $1,502 kiyinza okuba mwebiri kiyinza okumuyingira ennyo kati awo waakubeeraga nti abange mu mwezi guno n'oguddako munzigyeko minimum. Okay. Njogedde loans ebyo nja byogerako nga njogera ku investment naye okusinga leero njagadde nnyo okwogera ku cost. Bwe bakuwa insurance yala tunuulire cost zino tuzitegeere bulungi. Now kye mbadde nnyonnyola ekya cost per unit kye kino. Bw'otunula wano buno bufiga bw'ona obulaba mu katabo ke bakuwa ne mu insurance yo bujja kubuzaabuza kati tofaayo waliwo abusomye n'abutegeera kati nze kambu kunnyonnyole mu lulimi lwo gw'oba obutegedde naawe ogubusomesa omulala. Now bw'otunula wano omwana ali 18 the cost per unit ye bw'aba mulenzi eri 0.066 bw'aba muwala eri 0.027. Olabye kye nabadde nkugamba nti omulenzi asasula ssente nnyingi okusinga omuwala. Kitegeeza nti waneeno kitegeeza nti buli ddoola 10 ye unit emu omulenzi agenda gisasulira cost mu cost ya insurance agenda gisasulira ddoola egenda gisasulira $0.06667 buli ddoola 10. Okay, buli bw'aba nga ali 18 bw'afuuka 19 olaba bwegende ku 0.6069 ojjukira kali akati ke mbadde nkubanga kambuka olaba ku 20 bwegenze ku 0.0783 21 neba emu naye
ate 22 nekamu 33 60 0.68. This is the cost. Okay, njagala tutuke wano bwatuuka mu 30s. Bwatuuka mu 30s olaba ku 37 bwatuuse ku 0.1. Cost of insurance ye ku age eno olaba nti egenze mu 0.1 ng'ate wano yadde ku 0.06. Olaba ku AGA 45 weri 0.15. Olaba ku AGA 60 weri ku 0.4. Akantu kali akambuka obuti bwe nabadde nkubanga bwambuka bwe buno mu namba. Ku AGA 70 olaba bwali mu 1.16. Bwabeera alina 1.16 kitegeeza ki? Kitegeeza nti buli dola 10 zaagula. Okay? Buli dola 10 zaagula. That is one unit. Bagenda mu charging 1.14 something. Nga wozirabye. Kitegeeza nti bwanaagula polisi ey'omutwalo. Eh? Oba kale ey'omutwalo. Ezo ze unit meka 10. Unit 10 agenda zisasulira dola 10.4 at that time. Tegerekeka. Bwaba ina million. Bwaba ina million. Ezo ze unit 10. Na hii juki la buli uniti, ajisasulia 1.14, chitegeza times 1,000, chitegeza kati milioni, agenda ajisasulia dola, lukumi, mochi kumi, mwana, at that age. Now, kakati question erindi kati awa achikola atia. Eh? Achikola atia. Juki la chenayo gede. Ojukira bwe nabadde nkuba olaba tugeze ku age 80. Age 80 aina ono omulenzi aina 3.87, omuwala aina 2.7. Boy child yalaba omulenzi aina 3.87. Okay, ku age 80 chitegeza ku age, at age 80, aina 3.57 per unit. Okay? Bwaba ina million. The unity lukumi. Buli unit wawa ajigula dola 3.57 at that age. Yesonga rush tuwa gamba funa insurance ingo chari muto. Funa insurance ingo chari muto. Obuto edi. Obuto chitegeza nti ogenda kudayo miaka abiri. Obuto chitegeza wano woli saa weno. Wo singo kubo obuto. Mumiaka jojo neji sika deyo monsi. Leroru wo singo kubo muto. Kakati. Bwaba ina million chegeza ina 1,000 units. Kati ngaba jawano ngaba kubisamu 1,000 units. Chitegeza agenda kusasula 13,500 monsanvu. Okay? Kati question 13,500 monsanvu nga sente nyingi. Kati chovola banti nakugambi. Bwenaba denku kubiro obutibu no. Bwenaba denku babu no obutibu enti. Na kugenenga anti cost of insurance yo yeyo ongeza buli mwaka. Nenkugamba anti na ye, bwe bagenda kugamba osasule sente bweziti. Kugambe nkati ngoli omwana amugambe 1,502. Okay? Chitegeza anti wane wasoka asasula ka sente kati ni mu cost of insurance. Ainao
ayinawo sente nyingi ezisigadde wano z'atakozesa kati zino ziri mu cash value era ze zigenze okumukolera. Kati zino eziri mu cash value ze bagenda okutoolako okujja okusasulira cost of insurance eno gyenaabeera haya. Ky'ova olaba nti cost of insurance ne bw'eba ya 1,307 tagifiiringa kubanga olwedde zino sente zikoze amagoba mangi agasobola okukavaringa ku this cost of insurance. Ntegerekeka? Now, itegeeza ki? Kati nkomyewo wano. Kati njagala nkulage cost gye bagenda okuggyako. Jukira eno ndi ku Index Universal Life Insurance. Kitegeeza erimu kye bayita interest ekola amagoba. Sente ezo zikola amagoba. Okay? Now, omwana ono jukira tumutandise wa myaka 3 ayina 25,000 afuna asasula dola 1,502 omwaka omwaka asasula dola 18 asasula dola 18 njagala nti highlighting olabe bulungi buli kyenjogera wano asasula dola 18,305 omwaka kakati yamuggyako premium expense charge ya dola 73 ojjukira eyo nga njogerako wali kati eyo eri constant dola kati wano njogera omwaka si omwezi. In other words, in the total 12 months, bamujako dola 73 for premium expense charges, ni bamujako cost of insurance dola 18, ni bamujako index account monthly charges, oku mi investing ila mu index. Okay? Ni bamujako per unit charge. Okay? Ni bamujako police fee ze dola 10 ziri ze nayogedde eza buli mwezi ze dola 12 ne bamu kati olw'okubona aina long term care aina biri byonna nabyo alina obisasulira kati olw'okuba abiina bamuggyako edola 63 toto ogwo omwaka ogusooka ne baba nga bamucyaginza edola 69 naye yejjukira asasudde 18 kati mwogo omwaka ogusooka akozeeyo amagoba ga dola 10 okay? Bamugyeko dola 69 mu charges asasudde 18 balansi n'akola amagoba ga dola 10 akati ezo singa afiira awo kitegeeza policy value ye kati oba investment ye erimu toto eya sente ziri zebamu ng'ogyeko ze charges okay ne dola 10 zakoze magoba kyovola wana ayinawo dola 17 mu cash value we n'agenda bwato bwato mu myaka kangende ku myaka 10 ku myaka 10 zino zikyali zezimu okay zino zikyali zezimu cost of insurance kati jukira egenze erinnya okay kati ali ku 88 this is a year index account monthly charge eri ku 14 omwaka zino nagambye tezikyuka this is the cost per unit charge okay ziri administrative charges then policy value fee nayo nagambye tekyuka ya dola 10 then ne rider okay kwolo ne bamuggyako 68 mu myaka 10 toto charges bamuggyeko dola 8 mu myaka 10 kyokka mu mwaka ogwo akawunti ye mukoledde dola 9 mu magoba
emkolede dola lwenda ana musanvu amagoba mugo mwaka kakati ainayo jukira wano zino sente zikompoundinga kati ainayo omutwalo gumu n'ekitundu at that time. Okay? Munange katugende ku myaka nkaaga waka tugende wako mokusasulira ku myaka nkaaga mu musanvu omwana ono wako mokusasulira ku myaka nkaaga mu musanvu toto agenda kubasasudde mitwalo emeka mitwalo mukaaga mukasanvu. Okay, at this point ye asigadde asasula dollars ezimu kitutte nti asasula. Normally I would want you to pay more kati katugeze tewampuliriza n'osigala oba sente zaagaana naye n'osigala ng'osasula sente ezo ogenda kulaba wano up to age 67 eno tekyuse cost of insurance at age 67 kati eri 10 wanga jukira omuntu akuze. Okay, index charge eri 10 and this is a year. Now meanwhile policy per unit charge bakomyo jimu jako bakomyo omuchajinga per unit charge ku myaka 16. Okay, bakomyo omuchajinga ku myaka 16 lwachi kubanga ku myaka 16 breaking even echo tujja kirabanga twogera mu investment so we bakomyo okumujjako sente ezo. Now komyo one policy fee jukira dola 10 ezichuka riders bamujjako dola ze 3 mu 10 total charges bamuchajinze dola 12 mu lukaga naye ya magoba kuogwa omwaka akoze amagoba ga dola 9 mu 9. Okay, akoze amagoba ga dola 9 mu 9 kati kitegeeza nti policy value eri ku mitwalo 15 luli yabadde ku 14 omwaka oguwedde kati bwe bajjeeko charges n'amagoba gezikoze sente ali ku 10 ali ku 15. Nkitegeeza nti esente ze zirina cash value kati zino ze sente z'abasobola okujjayo at that time oba zaalina mu investment nejjukira basigala bagenda sigala nga bajjako the cost of insurance naye yadde basigala bajjako cost of insurance kankulage wano olaba wano ku myaka 8 yakoma okusasula tovula wano waliwo 0. Okay, yakoma okusasula tebakyamujjako eno cost per unit. What was this? This is premium expense charge. Rokwa tacha asasura premium. Tacha wano aliku 0. Jukira ali 80 kati. Nebamu jako. What is the cost of insurance? Kwanga jukira kati akuze. Omwaka bamu jeko enkumi satu. Mobi satu. The cost of insurance at that age 80. Okay. Nebamu jako. Chinochi. The index, because jukira sente ze bakyazi investinga ne bamujjako 19. Okay, ekumi kumi akyali sasula nagambye ali sasula paka then ne bamuchajinga the riders osinga alwala tumuwa sente kati ekyo kiba kimuchajingira dola 10. Okay, kitegeeza toto charges kuolo bamujjeko dola 6.6 chokka yakoma dok sasura jukira account yeko za magoba ga mtwaro gumu 8 nebo bamujjeko lukaga akakaga account yeko za mtwaro gumu 8 chokka yeta cha sasura chovula bantu kati wano police value erimwe mtwaro 2.7 ngate wano yakomyo kusasura yabadde mu chikulu mtwaro 15 kubanga kitegeeza nti bw'okoma okusasula sente zino zisigala zikula.
wabula zikula basigala nabo bajjako that cost of insurance paka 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 okay paka wabula nti ne wobera ku age tugenze ku ngenzeko ku age 100 omwana ono wali age 100 toto ijukira ye yasasula emitwalo mukaga mukasanvu nakoma yasasula emitwalo mukaga mukasanvu nakoma bamujeko cost of insurance toto emitwalo 10 kachanga police gulao by the time wali 100 bamujeko premium exchange charge bamjako 12 mulusanvu ne bamujako ezo kumi investing emitwalo mwenda mukenda ne bamujako pa unit charge dola kakaga mu 2 ne bamujako police fee kanana bina ne bamujako ezo riders emitwalo 2 mukasanvu toto charge bamucharge nze emitwalo 2 mwena mukakaga choka police mkole da magoba ga mitwalo 9 mwena ne kitundu police mkole da magoba ga mitwalo 9 mwena ne kitundu ne bamujjako mitwalo 2 mwena mukakaga at that age choka jukira china ye mitwalo meka 2 mwetano kati eyo gye bayita index universal life nga bwe nkugambye nti ssente zino okusinga leero mbadde njagala nnyo okwogera ku charges ezo ozitegeere kubanga abantu abamu bagamba aba insurance bakucharging ebintu bingi yes kubanga nabo bakuwa bingi mu bufunze gwe ssente zosasula teziri tukako yadde mu kitundu kya ssente zofuna. Bwobeera ina term life, ssente zosasula teziri tuka ku kitundu yadde kitundu kya ssente zofuna ng'ofudde singa oba ofiiridde mu period eyo. Bwoba ina whole life the same thing. Bwoba ina universal life the same thing. Ekisinga obukulu kukola ki? Kutegeera. Once you understand these accounts, oh my God. Ogenda zikozesa ozimbe chetuita financial foundation because umanye chukola. Abantu bange bazikirira babulwa ya kumanya. Omulimu gwaffe njagala tuyige. Ebintu bino mbyesomesa ne mbisoma ne tugenda misome eyo ne tubisoma. Njagala naawe ojje tugende tubisome. Watya nga tuli bangi ababisomesa. Omuntu eyaffe eyinza kubeera etya? Until we take time to understand. Ekisinga obuzibu. Nti ebintu byonna byonna babikweka mu bitabo. Ne tutafuna budde kwewaayo kugamba naye kansome ku kitabo kino kye nnafuna. Njogedde ku long term care kikulu nnyo. Njogedde ku charges. Bakucharginga batya okuwa insurance. In other words, mu byaddala gwe ssente ze bakucharginga ntini nnyo ku ssente ze bakuwa. Echo singa okitegeera singa akaunti eno ate ogiteeka mu ssente nyingi nnyo kusobola kukozesa ekyo. So mwebale nnyo nina kwanirizaayo ebibuuzo wabaawo omuntu yenna yenna ayinayo question feel free okwanmutinga obuuze question. Njogede ku charge zileero sente ze bakucharginga ng'ofunye insurance. Wali alina kibuuzo? Saturday nga mukaaga bannange mbayita mujje ku concert. Bagamba work without music makes kapalaga dull boy. So music ebeera nga breather. Ndi oluvannyuma lw'okusoma ebintu bingi
Oluvannyuma lw'okusoma ebintu bingi tuwummulamu. So tugenda kuwummulamu ng'ennaku z'omwezi mukaaga, mbasaba mujje. Eddoola zigenda kubeera 5 n'ekikumi VIP. Tugenda kukuba live band, tuyimbe kubanga omulimu gwange nga sinajja mu America gwali gwa kuyimba. Kati ate tetulina kutuuka mu America etumaleko mirembe. Ofunayo akadde n'okola ku birala era by'oyagala n'owummulamu n'ogerako ku vacation. Kati vacation emu ku vacation zange ye concert yange olid. Kale nenga namande bwe yagambye, naye oba toli wano tekigaana kuweereza muntu nga nti genda genda owagere omwana waffe. Kale Anet, owanise omukono. Yes, coach. Thank you. Also, you have a day to use a bunga education in a booze watch. Watch his name with the head. Those Japanese in your debate. At your moon to Bavanga, I know term life policy. Charges so to Gambia. Athleticism. Okay. Question in non junior. Ekyo kye kibuzo kyokka oba okyayongerayo? Charges si ze zimu lwa nsonga. Number one, owa term life talinaamu index charge kubanga tewali kye bamu investingira. Okay? Wabula cost of insurance naye asigala agisasula. Unit cost, unit per che baita unit charge per unit aisigala ajisasura. Enjawulo nti jukira nti owa term life, jukira nti owa term life bamugejinga okuva ku myaka gyaliko paka wagenda okukoma. Eno kyenkulaze bakujajinga era bakucajinga paka woolifa. Kati owa term life ye polisi eyetandikidde ku myaka kugamba etandikidde ku myaka 3 paka myaka 4. Still the same thing, same concept. Cost of insurance egenda kweyongerera buli mwaka, naye atandikidde ku myaka 3 paka 4, aina term life ya myaka 10. Okay? Kakati kitegeeza nti insurance egenda mu protecting for 10 years. Kati batunuulira, what is the cost? What is the cost of insuring him at age 30? Tugeze kangendere ku zino figures ezibadde wano. Ku age 30 aina 0.08333. Okay? That is age 30. Then, ku age 40, the cost zisigala zezimu zino ze ziri mu term. Now, at age 40, aina 0.17750. Okay? This is at age 40. Chitegeza. Nti the difference mu sente zino zasasula. What is the difference? 0.17750. Okay? Minus 0.08333 is 0.09417. Jukira nagambye nti batunuulira cost eno ne bafuna average. Ku average kwe basinziire okugamba nsasula sente bwe ziti. Okay? So kati average kitegeeza nti okuva ku age 30 mpaka ku age 40 abeera asasudde per unit, the difference
is 0.09417. Kati zino ziri jiri miaka kumi. Chitegeza okufuna average tugenda dividinga wana miaka kumi. Oba matha matha ringa. Chitegere kache njogera. Kanchi dem. Insurance. Ajifunye. At this age. Ali 30. Wabule gena mu protectinga for 10 years only. Chitegeza watuka ku 40 insurance yegenda kola chi kuvamu kastaga no kufa bwafirawo bajamu asendezeze ya sala nesinga gano kufa ku age 40 insurance yegenda okoma. Now yeba genda mu charginga batya at age 30 cost of insurance ye 80 0.08 333. At age 40, cost of insurance here is 0.17750. Nukila wanu wakati, waluo costs endala, nti at age 41, 31 wa inandala, 32 wa inandala, 35 wa inandala, 39 paka age 40. Katinze noze just age 30, nechi, ne 40. Okay? Kati jukira nkugambi batu nulia what is the cost here and what is the cost here nebafuna average the sentence ogendo kusasura kakati chitegeza anti the average here is 0. The difference is 0.09417 na ye gundi eno ya miaka 10. Okay, wagala kufuna average. Chitegeza tugenda dividing them by 10. Chitegeza on average buli unit agenda jigula 0.0 na another 0. Okay, because of 10. 10 jukile jawano 0 na ejizawano mathematically. Okay, so 0 neziba biri kati ne 9417. Untegede. Chitegeza, nti, kakati the cost of insuring this person for 10 years, bagenda mugambo, yagala sente meka, nti njagala million. Nti njagala million. Okay? Nti, jukira million, ze unit meka. Jukira unit tuagami ente odila ezo sente no dividing by lukumi. Chitegeza milioni ye dola lukumi. The unit lukumi. Chitegeza ayagala yo unit lukumi. Katibuli unit bagenda jimuguza 0.09. No, 0.009417 times 1,000. 1,000 eno 0 ejawe no nereteno. Eno nejawe no nereteno. Eno nejawe no nereteno. Ontegede, chitegeza, bagenda muguza a dollar, a million, bagenda jimuguza ku cost of insurance ya dollar muenda, 0.417. Kakati kubaga tako buchaji chaji obulala, chobula bantu omuntu bagenda muga, anti okufuna million wano, katisinganji kura ningira million eyo. Oja kwe sanga, kani osoku kuna ningira kao. Million dollar term, 30 years. Ogenda kwesa anganga sente teziva tezi wonyo wano. 10 years. Ogenda kwesa anganga teziva wonyo wano. Because the cost is only 9. Okufuna million. That is term life. That is why it is very cheap. Kati jukira eno just wanombaze cost of insurance. Ne walio charge per unit writer, per unit charge, PUC, per unit charge. Okay? Wali waziri a dollar over kumi kumi. Okay? Nakati ugendo kwesa nga, ngomutuwa mga inti, au kufuna million, ugenda sasura dollar nga asatu. Ugenda sasura dollar nga anu kusinzira ku miaka je. Nenga bino
biba consideringa. Tegerekese. No, no. No. Million. Third, aina 30 years. Asasula for 10 years. Ajagara miaka kumi. So, na mada alimu kutura ningida wanutulawe milioni omuntu aba asasula sente meka. Kumia, ngegena mprotecting her for 10 years. Muna ange singo fayo, singo obera ne milioni ye, ugena kula anga kasente kosa sura nika tatonu. Guobo ina kusaba no kolachi, sobulo kafu namu. Bo ina kumekinga shuo kolachi. Ofam period ye. Ni ya kasente kwa wosa sura nika katini ni. Kati kochinga, wacha running police ayo katika mbuze chila kati ku miaka kumi bwetutuuka nga ndi 40 naye ne staffa kati nga bakanzireyo ku myaka ana nfune katamu akalala good question katwaze twazeeko kati ya good question kati ya kakati jukira 40 ku age 40 bakubalide 0.17750 okay kakati njagala era nacho tukikole practically backward 0.17750 is that right 0.17750 0.17 okay so like in Professor Manfold in our hard case classification please contact in it net running a socket one and that million. 1 million. No, you never give what you. Hey, Ned. Man, see? Females. 30, 10. Female. How about the female? Female. Is that for some sake? Yeah, station Saxini. You watch a wink of a woman, million. Oh, no, because a million for me, name because oh, Jesus, because a million for me. This is in a dollar. 10 years. Wano. 10 years. Osasura dollar. Kuminatano. 0.30. Oshake dente jawulo ntono. Wano mkoli kakosti kebongira mkatono nyo. Okay. Now. Tadinzita ku question yo. Pure death. Yeah. Ina pure death na egundi. Now, Annette, our double's auntie. Happened. Don't happen. Don't happen. Aneta wada uuza. Nti kakati. Singa gama nti kati ku age 40. Kangendewa mpeyo polisi endara. Bwechiri? Yes. Nange niongere yoko kuwanga nganyo kufamu eji miyake kumi. Jowangi. Kani niongere miyake miyara kumi. Kakati. Chitegeza antikati the cost of insurance okuva wano wota nikideri 0.177. Okay. Then the cost of insurance kumiaka atano evade chi evade 0.025
083. Okay, then we get the difference. Zero point two five 083. Okay, so the difference here is now 0.07333. Okay. Chitegeza. Ntino, cost of insurance ye kozechi, ye yunge de okuva kujewa likoluri. Chofura vanti, sente zogendo kusasura, ziri more than zoandi sasude. Ontegera, because katiba kujaji ingira ku age 40, up to age 50. So, Pati, ebirade byange, suppose kumyaka asatu nali sina birade, kakati kumyaka anebirade byange bizemuko. Ebirade ebyo bi contributing ku how much they charge me over eba standard of living. Oh yeah, bulungi oba, nyo. oba. Bulungi Okay. nyo. Na ebirwadde anti byo bigenda kummisa bummisa kati wano ekyeyambisiza age kati wano tukitutene toyinaamu kirwadde. Ontegedde wano tututte omuntu ali nnomo nga bwe wali nga oli ku myaka asatu bw'oli ne kati. Ontegedde? Yes. Bwali ng'oli ku myaka understood. Luli ne kati bw'oli kye tututte wano. So, kitegeeza nti your cost of insurance is going to obviously go higher because of your new age. Kitosuubira kusasula ng'ow'emyaka asatu. Then bw'otuuka era n'otafa kwataano ng'era osobola okweyongerayo. Oba insurance za ttaamu ezisinga obungi kye zikola bakuwa nti nno tukuwadde emyaka abiri oba asatu. Sasula ssente entono. Kati egyo emyaka kasita giggwayo abiri oba asatu gye wasaba, then cost of insurance yo olw'okuba ebadde nene kati obadde ogibbye for this long kyovola begenda kukwambuka nnyo kaakati. Abadde asasula ddoola tugambe abiri kasita emyaka egyo giggwako ogenda kwesanga kaakati osasula ddoola bisatu buli mwezi mu mwaka oguddako. Bw'ogaana era okufa mwogo oguddako kaakati ate ogende ng'osasula bitaano era bw'ogaana okufa ne mwogo oguddawo agaye nti kati ogaanidde ddala leeta lusanvu. Bw'ogaana era agaye nti leeta lukumi. Bw'otyo. Kyofuula nti term life is the cheapest insurance policy mu ntandikwa. In actual sense, it turns out to be the most expensive singa oba okyayagala insurance. Term life, kyofuula nti tugiwa nnyo omuntu nga ye goli ye ya kubeera insured for a short while. Njagala kubeera insured mwana wange bw'aweza emyaka abiri ne bwe nfa yamanyi. Then kitegeeza nti again y'ensonga lwaki bagenda muwa eyo policy tugenda muwa eyo policy emutwale for that time. Okay? Any other questions? Spey has a question. Spey, welcome. Can you unmute? Hmm.
Mami nsamba sipa kugambidde wanti alina ekibuuzo. Oba omulowooleza. Kale bwe waba tewali alina kibuuzo mulala ngenda basaba twebuuzeeko guno tukole omukolo gw'okumanyagana. Mukyala Beatrice mbuuzaako. Mukyala Beatrice gy'oli? Mukyala Bernadette ombuzeeko oli otya mbuuzaako? Bannange mbalamusaako. Enyabo. Mwebale byonna, mwebalire ddala kutusomesa. Yadde tusenvula mpola mpola naye nga bambi. 100% bye musomesa byonna byonna bikulu nnyo. Mitwe gye giganye mpola mpola okukwata naye nga temuddirira mu ngeri mmaaso. Amina. Emitwe nagyo gijja kukwata tujja gisaako emikono. Bw'ogatta emitwe okuddiyira ate n'Amerika engeri gyekufunzaamu kale byonna ne bikusobera. Naye nga bambi nsiima nnyo byonna I for one. Olumu lwakubulirira ngaera bw'ogaine mbuze naye nga omwoyo gubaayo naye ate at the same time waliwo n'ebirala ebigenda maaso at the very very time n'ogamba nti oba nkwate ki ndeke ki ng'ate byonna bikulu. Kale Kale weebale. Kale. Weebale nnyo. Hilda, can you say hello? Ani muting ombuzeeko Huda. Huda. Yebale kosebo. Kale nyabo, liote eyo. Ye ndi mpozi mwe. Naffe tuli bulungi oliwa. Ndi Canada Edmonton. Oli Canada Edmonton. Okay. Oyina kyoyizeeyo leero? Nzize leero nayo nzize mami wange oyo yangambye mami Bernadette. Mama ni? Yayongera nze Bernadette. Mama Bernadette. Okay. Yayinvaitinze naye nina kyenjizeemu yadde nzize leero. Amina. Kakati tujja ojja kukwatagana ne Mama Bernadette oyo. Akufunira obudde twogeremu one on one tukwasa abantu ab'e Canada bakuyambeko. Okay. Kale weebale nnyo. Kale. Bale kujja. Kale mami. Okay. Mchara solo membu zako. Solome. Mchala Lidi ya tubuze ko. Lidi ya Jori. Esewo. Ni tubuze ko. Mana embala msiza. Mwebale kusomesa. Tuyanza nyo tuyanze ge. Kibadde kirungi tujja kweyongera okuyiga. Amiina. N'okuteeka mu nkola. Amiina, weewaawo we bulungi. Okay, weebale nnyo mukyala Lydia. Waliwo ne Lydia omulala? Naawe tubuuzeeko mukyala Lydia omulala. Hello, mami Kapalaga.
Alo mchala Lydia. Nso kulaba. Nango kuuliza. Jeva liko sibo. Kali mnange, nawe jeva liko. Nzizela eti vanange msonyiwe. Mwebali umulimu ego sibo. Mwebali kujia mwena. Mwebali kuvera ko. Mwebali. No, no, Lydia. Nancha. Yes, sibo. Kali mwebali kujia Lydia. Kali so. Okay, mchara Dana tubuze eko, then Jido tubuze eko, then mchara Justin. Bala msiza mwena bali kumukutu. Inyao. We bali kuweleza Coach Michael nena Monday tusima nyo. Wana anga bali Boston muje muwagire konsati ya coach nga mukaga. Abalala abatasobole musobola okuweereza abantu. Abalala abatanafuna tiketi za Vegas banange twesange yo mwekunge kunge. Wow. Okay, we bali nyo. Chala Justina. Sebo tuweyanze. Inyao. Yetu na kulele kila insurance. Actually get something new. Uwera mla inyeni. Mpia jemfu na mnolwe chitwe yanze za assistance yo. Atuluane. Amina. Dida. Mulide. Mulide. Yanze za nyo. Mulide mama. Mama jatu mulide. Ne mchala na mande tweyanzizza okusomesa buli kiseera obutakoowa tukoola abantu atanaakubika okufuna tickets na hotel Vegas babifune bannaye tugeye tusome tweyongera okusoma n'okufaayo okuteeka mu nkola ye batusomesa bambi temukoowa. Wow. Kale weebale nnyo kya Mildred tubuze. Bannange mbalamusizza mwenna mu linnya lya Mukama waffe. Amina. Mutabani wange. You've made me I'm in heaven now. Ebyange byonkoledde right now nina kulaba in person mbikunyonyole kubanga ndabika nabula dda naye. Time is the limit. Tujja bikyusa nzikiriza nti Mukama nga waali nga ye mubeezi niramu katono nnyo naye nga byenjiza ebingi nga ndabika ntuuse ku nkomerero y'okusoma kwange ntuuse ku nkomerero byonna neetaaga kumbuukengera kibuuzo. Wonderful. Yes, neetaaga kumbuukengera kibuuzo kikole nakyo kigenze nagamba siremererwa. Amina. Bano bamanyi nti oli ssenga wange. Welcome. Bagambe siremererwa. Bw'okwata ku muntu gwe bayita oli toyinza kuzannya naye nze nkugambye ekibuuzo nja kikola ate nkiyite. Kiwedde. Amina. Aleluya. Amina. Ozzaamu amaanyi. Webale nnyo. Sebo. Okay. Mchala. Ewunye sinayo mami. Mami nsamba jawo tusoko chikile kwa wasaji. Kaya naye tetuli bulungi. Abasajja tebaagala kusoma batusomera ffe tubasomera anti Angela tyogera bw'otyo mami Nsamba gy'oli
ne gwe mbaddewo naye ankoze atya kyeyogeredde wendisebo webala omusomo gwaleero mbadde njagala mukyala spe abeeko kyayogera najaga kulaba oba teyateze butezi kamera yalabika abadde bizi alisebo tweyanziza omusomo gwaffe kale webale nnyo Mulindwa Damali ozereeti naye tubuuzeeko tukutegeere gy'ovudde then tusobole okukwatagana obulungi Damali Mulindwa oyo California nze namwinvaitin Okay, Damalinga we tegeka. Oh, listen, I'm at work. I can't talk really. And I came late. I mean, I know you get it. I know you has it. Yeah. Hey, in terms of bold, isn't it? The Kumulimu? I'm so busy listening to one. So what a perfect. Okay. Olujja kwatagana ne omuntu akuinvite nze akuwulira ebintu bingi mukyala Linda ne ttiimu we muli awo tubuuzeeko simamanyi eratandika tubalamusizza nnyo abagenyi baffe mwenna abazze ku musomo guno abajja buli lunaku kulabako kyenyi kati munda bulungi kati mwebale nnyo abagenyi baffe okujjumbira omusomo guno kubanga obutamanya tuleetera okukola ensobi nnyingi ate ne twevunaana ebwayita dda neebaza nnyo akensusa omukyala Mildred bannanga oli munyiikivu weebale wadde oli ku mulimu wadde ovuga book club wuyo mwoli zino zonna zonna webinars mwoli omusomo kwoli ogenda kubeera kakensa mu mulimu guno era tojja omumaanyi yongerera ddala n'abalala bonna abazze okuwuliriza mwongere okubeera abajjumbize nga mukyala Mildred n'abalala bonna abatayosa kubeera ku misomo gino Mwami Nsamba weebale kuleetayo mwannyoko mukyala Mulindwa tumwanirizza ate naye aveeyo ajjumbire abeeko ne kyayogera wadde ali ku mulimu ayinza okweteeka mu bathroom weebale nnyo okumpuliriza mbalamusizza nnyo bannaffe abatuwuliriza ansinga okwebaza kooki waffe Michael weebale nnyo okubeera nga otusomesa ate n'otukubiriza okuyiga by'otusomesa ne mukyala Namande nawe weebale okubeerawo kubanga behind a successful man there has to be a woman there weebale nnyo okubeera emabega wa mwami Kakande n'abeera nga ayimuka bannange mbeebaza mwenna abasobodde okubeerako naddala muwala wange ow'e Canada tukusuubiramu okukola omulimu ogw'amaanyi ye Canada era nga twesunga okujja eyo okulaba ate naawe era okujja wano mwebale nnyo bannange abatuwuliriza era mbakuutira okugula tiketi tulina okusanyukamu after working so hard we have to enjoy tulina okwenjoyinga ne tuzinaamu ne tunyeenya ku galiba enjole era mugule tiketi naddala ffe abali mu ttiimu tugule ya kikumi kikumi abalala bwe banaagula ez'ataano ffe tubeere ba VIP wali ku mwanjo ate n'abagenda e Vegas bannange mbeesunga jjukira nti tugenda mangu ng'olukuŋŋaana terunnaba tugenda ku Sunday oba Saturday so bannange omulimu guno si gwa bunakuwavu mulimu okusanyuka mulimu okufuna mulimu buli kimu so bannange mwebale nnyo abajjumbidde era mwongere n'okuleeta abalala mukama abeere nammwe ebale nnyo
Linda taliwo kale webale nnyo mchala Olga tubuze kongeri Jose ndozo tusabire no tusabira kubanga mchala Olga munayo sanze tumaliriza kakati tubuze ko katini ye na ene tu akaye buka buka do kuila kati osanze tumalize omusomo gw'olwo kuna mpozi ngoze kusoma kibuuzo naye netiwaaka yo esi nnungi kati ompulira bulungi zenkuwulira bulungi enyawo kati ompulira nkuwulira okay nabadde mmanyi nti no ŋŋenda kugwa mwami Ssemakula okay kale tewali buzibu okay yeah kale weebale nnyo kale namanda ndoza tewali atatubulizaako Michael nsobola okwogera ekigambo ye maama ani ono ayogera senga ye senga Sofa nfunyeyo abantu bana these are my workmates naye nga beetaaga enjiri mbadde neetaaga nsaba tufune gye mbakwasaganya then we let you know my focus on this business bawadde amaanyi bagala ekino ekintu omukadde ono kya bwakigaaniddeko kirabika kijja kutoola naye mbadde neetaaga obuyambi okuva eri mmwe tubayingize enjiri balokoke Amina. Akati ekyo tujja kyogerako nga tumaze omusomo. Sebo. Tujja kwekubira na mande kagalewo guno omusomo. Kale sebo. Maama yongera nnyo yabagamira ddala okuba omujulizi. Ekyo kikulu nnyo kakati nno. Abamenya nti ekikyali wansi. Nga mulowooza nti obudde mulina bungi. Tulabino kwa mukadde wa fono ate n'ab'emyaka egigenzeko nga mulowooza nti mwe byabayitako nammwe mulabire ku mukadde wa fono it's never late especially bw'oba olina ekiruubirirwa bw'oba olina abaana bw'oba olina abazzukulu bw'oba naawe ggwe kennyini saba mukama atuwa omukisa nga twekumiitiriza saba mukama atuwa omukisa nga tulowooza ku bye biba tusomyeko twongere tweddemu ffekka bw'oyingira ekitanda ky'osooka odde emabega otandike okureflectinga ku biki by'owulidde biyinza kukola mugaso ki mu bulamu bwo owulidde era bikola mugaso mu bulamu bwo buyinza kuyamba mugaso ki mu bantu bo abakuli okumpi abakuli ewala mu bantu bonna b'olowooza nti no bandibadde basobola okufunamu omugaso nga gw'ofunyemu twagala to spreading a gospel in financial gospel egende widely doesn't matter ne bwaba omukadi Uganda ne bwaba ali everywhere the information gye tuwa abantu it's not necessary nti aba America eri applied universally mukama ababa omukisa tutemu okulabagana ku Thursday enkya mu inviting aboogera oluzungu nabo bajje basome naffe ku ssaawa 2 nga ze twatandikidde mukama ababa omukisa tusisinkane ku Thursday